Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Kulikayo mukwano mbulango webali kubeera chali mkulaba Delta TV tukole tuli waneno ku Malakai Ecology wendi okutusako program eyo Kwanjula N'EMBAGA batulaba ku Facebook live mwebale nnyo batulabira ku YouTube mwebale nnyo batulabira ku decoder zonna mwebale nnyo nabatulabira ku Yo TV ye latest app je wetaga mu simu yo bubera ngolina TV channel yo na jotalaba wekastobera ne Yo TV app ku simu yo ogenda kuwandika mu channel yonna eya TV obere mukwano ngokola ki ngojiraba obo kitegeera kakati no tukwagala nnyo webali kubeera ng'olaba Delta TV yonna gy'osinziira negamba bakatwengako omusala ffe esooka tukutuusizaako omukolo gwa mbaga ate eno ssaawa yo yakubiri era nga tugenda kubeera nga tugenda kiwenda mu maka g'omwami Jonathan Sebina nga ye yazaala omukyalo ow'akazigo bane ab'akazigo kajambo omukyalo ow'akazigo bamuyita Nakagwa Jackline nga yayanjidde omwami we yonna Tadeo bwe yabadde atuuka mu kidaala Nakagwa n'amuyimbira kayimba ka Karo Nantongo tulinga be bapi mako nze nawe tulina kuba fembiyo ntuka Tadeo ntuka Tadeo n'achamuka Tadeo yalaze essanyu Tadeo n'aleeta ebirabo ng'omukyala ye ng'akanya ku nyuma twambuze ensonga lwaki yasalawo kola keki ya muwumbo gwa mmere n'empombo n'agamba olw'ensonga nti bwe nayingira maka ebyo byokka bye ngenda okubeera nga nfumbira omwami wange ngenda mufumbira emmere nyige si ya mukaveera oba okitegeera ngenda mufumbira nyige muterengako n'oluwombo oba lwa kinyeebwa oba lwa nkoko oba lwa kyenyanja eriyo oluwombo lw'ekyenyanja Nakagwa Jackline yajja bifuuma ng'afumbira omwami we tuba ku Delta TV leka tulawo omukolo ogwo nkwagala nnyo kukaniriza nnyo ku Delta TV musawa yaffe ey'okubiri era nga tugenda Gayaza kiwenda nga tugenda mu maka ag'omwami Sebina Jonathan nga yazaala omukyala Nakagwa Jackie agenda okubeera nga yanjula omwami we Tadeo yuda era nga wano wetutandikidde abako bali mu kweteekateeka okuva ku Entebbe Road basobola okugenda e Gayaza bakoseza Entebbe Express Highway okusobola okukola ki okendeeza ku luguudo oba kiyite shortcut Chintu chenayogeza obuto katira balero kituse esala za mama zatuka dalo lulimi lw'omuzadde lutonzi zekale chintu chenayogeza obuto katira balero kitukiridde baby naira kuba nawe awatali kwejjusa kintu kyonna omanyi wafuka mutima gwange kyovola tutuuse ewaka mukwano decoration yabadde mulungi ddala era nga n'enteekateeka wamu n'ombeera y'obudde byabadde bulungi buli ddakiika gye sikulaba switi ze munnange mbeera ku oxygeni wafuuka kamere kange breathing oxygeni wange guno gwaffe gwadamu nakawa gobagoba emisota tokemebwa amazima tukwatagane tube nga njuba nga buli lunaku tukeera kwaka tonimba baby tonswaza siri tonkyawatale twagalane tonimba baby tonswaza siri tonkyawatale twagalane esaala za mama zatuka ddala olulimi lw'omuzadde lutonzi mazima ekintu kyenayogeza obuto katira bale munda mu nnyumba mulimu engoye omugole omukyala zagenda okwambala nazo nnungi buli kimu kirungi olulimi lw'omuzadde lutonzi zekale ekintu kyenayogeza obuto katira baleero kituukiridde ze sirina
tulabike tetukyasalirwa ffe tuli ku levo ndala nnyo eno laavu kale yayitiridde era mukwano osiba maso olwo tuwangale nga tuli babiri nawe n'abazzukulu tubuse bwati abakubi batuuse taata yasindisa abasawo bajja okubagema okubaawula ku bantu ba bulijjo. Abako nabo bazze nga beeteeseteese bulungi nga bazze n'ekita ekiggula luggi. Kino nno kibeera kita kya mwenge nga kye kisookera ddala okulaga nti nno bazze beeteeseteese. Baby amukwana gongo twale nkulio newe bakuvuma nkulio newe bakujerega nkulio newe bazalawa nkulio tota kawaida. Kibeeramu mwenge singa abantu babeera nga si basiraamu naye kwe kwava n'enjogera egamba nti omwenge gwe gwawasa nnyabo. Newe bazalawa nkulio tota kawaida sirabanga mulala kufanana gwe obulungi bwonze bunnanageza gwe choice zange ziba ku mulamwa gwe memulabe ebirungi batemagana gwe. They say a superman I need a superwoman baby you're a superwoman era romance nange ina kanjela etai baby amukwana go gutwale waffe gwonna ebinaabeeramu ebiire birungi ddala n'abaana abana abazze tunaabawulira ebyayo banayogera tujja kubyaniriza byenabanga birimu obwa Katonda ebyo byonna mbisabye ku lwa Katonda n'ensi yaffe amiina. kuvedane deryo lyona ine gwanga Buganda yamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna. Abasawo bazze ne bawa taata ripooti. Oluvannyuma abako ne bakkirizibwa okuyingira n'okubuuza ne kutandika. Tusibye bulungi basenga bulungi banyama tugayiseemu mikwano sebo kitange TV zolese kitange ndese telefayina kika kye kyolese eno smart TV kyogamba kyalaba mu yeye alimu yennyini tata ka start rombot nga weeraba abekikaje mulele bana bawo bajja oyo tata mulabi oyo muto wa face kid banji tata bomukubira akayimba banteeka ajja kujja kubuzeko mu ngeri y'enjawulo Sansobala baba sebo kale basebo Sansobala baba nyabo
Gira. Elade banyabo. Mukulika makubo. Uliwa semingo za bakola. Uliwa semingo za bakola. Uliwa semingo za bakola. Kale muko yadde basebo tugayise muko Katonda yebale kubakuumirayo Makubile mungale z'abantu Senso bala abasebo. Kale bamura. Senso bala abanyabo. Abatumba fa kwego. Eradde banyabo. Mwebale kujja. Mikwano tuyinza butajjene gyo. Mwebale kuwomba. Naye ate kakati ekyo ekyokuwomba kinyonyi. Tata wangi mu maaso go yonna gye tutambudde tulabye ebintu bingi naye olunaku lwa meefuga bwe lwatuuka twali eyo Kololo era nga tuzze kugajaguza kitange twasangayo abantu bangi naye muwabo mwalimu omukyalo omukulu ekyamazima nga bw'omutunuulira alina bwe yali atambudde nabo naye waliwo omusebe yali amuliraanye
kitange yansanyusa nnyo ngenda okudda ewaffe nga ninayo muto wange yuda bwalogootana bwakaaba bw'ate simanya amatooke gamuukizza era nga bwe baaweddeeyo abako ne bakkirizibwa okuyingira mu nnyumba okuzaalibwa bayimbako mu luyimba nti omuliwako amazzi n'oganywa kitange ng'alinga ekinya ekigudde mata alina enviiri z'amasadde ensingo maama yali yabiseera ng'alina oluyindo olulaalosebe kitange ne ŋŋamba muganda wange oyo kyabange nina kaddiiru kendeese bwe nakubira omukyalo omukulu ne mutegeeza ensonga nandaga olunaku n'essaawa nzije mu maka muno ekinaabayo kyonna nja kibabuulira n'omuntu oyo agenda okugenda anaategeeza ne banne bali ekibaddeyo Jaina kadarasi Magala kutuka kumwezi Zikiriza mbera zikari Angukuma na gazale maina Oluvannyuma Senga yatulaze omugole omwami bw'atyo n'amulaga n'abantu kati no Senga wagendera okumulaga abantu kiba kitegeeza munda aba yatuukiriza bye baba bamusaba olw'ekyo abeera azaalibwa baganda bange mwena banyiraze muno ye mwami wange Jackie Nakawa tubalese unaku lwaleero tukireko mumalizanga amanya ge ye yuda Tadeo kwe muli wabwire sobo kitange mutabani wa wabwire Benat atenga muzukulu wa Olunga so kitange ewafeeyo okusamya tuli baddeeyi kubanga tuli balangira kitange naye omuziro gw'abalangira okusamya babeera banyenyange kitange nga tatabisala kina twabireesebwa kuba nti binene ebaddigezi baba kubira manyu mwegala yakagula ennyama mukulu wange sooka onywe kyokunywa ekyo sooke mukyusi Matana maaso ga mukulu yakuzana amaze n'okuwa ne ku kyokulya bataata balina ngenda kubasaba mujjeko waggulu omwana mumukwateko kyezaabega omutwe musabire essaala ey'omukisa batandika amaka amalungi tebagenda mukadde kano essaala ey'olwatu kitaffe Katonda wa Ibulayimu Katonda wa Isaaka Katonda wa batumira Katonda wa tukuvu tukukwasa ayi Mukama wange omulungi atagwa kabaka omwana ono omwana waffe bwe tuzadde olwaleero tumuwonga mu mikono gyo ayi Mukama wange omulungi atagwa kabaka kulwa muwala waffe Jackie Nagawa era Mukama wange omulungi nga tusaba obawo omukisa ayi Mukama wange omulungi atagwa kabaka okukwasa n'abalabye ensonyi era ayi Mukama wange ogaziye ensalo zaabwe okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.